Hello. Let's be in one place. Please. The kingdom's anthem, because we are all Ugandans, and the people of the different regions of Uganda have a stake at the national level. So the national anthem and the Ekitiibwa kya Buganda. And for this particular reason, our guest here, the Honourable Minister Aruna Kasolo, is interested in being the vice chairperson of the NRM for Uganda. And of course, the NRM is a national party. So this also goes to serve, that very. We sang the national anthem. Bana abalala mbako bwe mbasisinkana teziba nteekateeka za NRM naye mbasisinkana ku mikolo egy'enjawulo oluusi bwe ngende ekiranga waliyo barotare mwami Mamerito oyo nga bwe mbagambye tubeera naye nnyo oli mukoddomi wange bwe tugenda Najja Nankumbi nawa tubeera naye kale mwenna nsanyuse okubalaba olwaleero. Omwanjuzi ayimbye ekitiibwa kya Buganda bw'amaze n'ayimba ne Uganda twaluyitanga Uganda olwa Uganda yonna kubanga tulina omugabo mu Uganda ffe ng'abantu ba Buganda ate bw'oba n'omugabo awantu mbadde ngamba nti Honorable Kasolo alina emigabo mu CBS Post Masaka alina okumanya ebifa ku mugabo gwe. Omwana kyavudde ayimba ennyimba ebbiri era wano bwe tukola. Nsanyusa okubalaba era nga Honorable Kasolo bw'agambye wano waka Buganda erimu abantu babikula byanjawulo, mulimu abantu ab'eddiini ez'enjawulo. Mbadde njogera ku Najja Nankumbi, mwami Kabuye oyo tutera nnyo okusinga ne Najja Nankumbi, Kabaka ng'atutumyeyo mu ba 7CD. Twabadde Kibuli Honorable ono yabaddeyo nga tujaguza amazaalibwa ga Kabaka mu basiraamu. Luli twali Namirembe, luli twali Lubaga. Mulimu abantu ab'eddiini ez'enjawulo, mulimu abantu abalina endooza z'ebyobufuzi ez'enjawulo. Nabadde n'abajeema wiiki ndoozi ewedde, abavubuka abajeema bakulembeddwa Muhammad Kateregga yaliko ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi n'abaleeta wano. Bavubuka bangi babadde wano n'abalala bajja wano. Kabaka ye kitaffe ffenna awatali kufa ku langi ya muntu, era oli wa ddembe okusiiga langi zo n'oziteeka wano kubanga wano wa kitaawo. Mu maka abali wano abasinga mulina abaana, ozaala abaana buli omu n'aba n'embeera ze. Weewuunya abaana ab'omusaayi ogumu ng'ebintu babiraba bwawufu. Ate olwo akeeseddeko abantu abali mu Buganda. Kyemuva mulabanga Kabaka yatugamba oluggi lulina kuba luggule. Bwe Pooli nga tamanyi nti Kabaka yennyinimu, atategeera nti Kabaka gwe mutwe gwa Buganda oyo gwe nkugira. Naye omuntu omulala yenna ono ojja ne weegazaanya, aba oyagala kuzannyira awo ng'ozannya. Nkwebaza emirimu gy'okola mu gavumenti nga minisita, ate oli mu minisitule ey'omugaso, kubanga ennaku zino ebittavu biyamba nnyo abantu okwerwanako. Obwavu mpologoma bw'oteerwanako ekulya. Kati ebibiina bino bituyamba okwerwanako. Era sebo nga bw'omanyi abantu bangi abali mu bibiina bino eby'enjawulo basobodde okubaako ebintu bingi bye bakola n'okweyimirizawo, ate abasinga nga bavubuka. Awo no siyinza butakwebaza mirimu egyo. Era wiiki ewedde nabadde mu kimu ku bibiina bakiyita kinnakwekulaakulanya, kiri awo kinaawa bavubuka bato naye beekozemu omulimu. Olaba nga obwavu teboogerako bwogere naye nga beerwanako. Kati nga gwe minisita atwala ensonga ezo nkwebaza.
nsanyusa okuwulira nga weegomba okufuna obukulembeze mu kibiina kyo ky'owagira ekye-NRM. Obukulembeze ensonga nkulu. Twabadde ekibuli Omulangira Nakibinge n'agamba bwe muneesulubabba obukulembeze ate mujja kufuna abantu be mutayagala kubakulembera. Gunaaba gusinza ani? Obukulembeze oba mu bibiina, obukulembeze kaabe mu Rotary, be mbadde njogerako aba Rotary balonda buli mwaka ne balonda omukulembeze anaabakulembera. Nange wano nze mukulembeze nze Katikkiro. Obukulembeze mu ddiini naye bubeerayo. N'olwekyo kirungi bwe tufuna abantu ne bagamba mu lwatu nti njagala kukulembera. Kubanga bwe tutafuna bukulembeze tujja kubulwako abatulungamya ne bwe binaabeera ebyobufuzi. Era omukulembeze omutuufu asaana okumanya ensonga z'abantu b'ekitundu kyayagala okukulembera. Buli bagamba nti omusumba endiga ze. Endiga nazo omusumba zimumanya. Ewaffe twali tulina ente nga nkula. Abantu abamu bemanyumiza ente balowooza ye mwe Abaganda. Era Abaganda balundanga nnyo ente. Era ente ng'emanyi n'omuntu agikama amabeere bwe gaba oba gagyokyo oba gagiruma. Obudde bwe butuuka obw'okukama n'ojja etambula n'ejja w'oli ng'eyagala ogikame. Ente eyo ebeera ekumanyi. Naye mu Bayibuli baasinga kukozesa kigambo ndiga okutegeera omusumba. Kaakati mu bukulembeze obw'ebyobufuzi ayagala obukulu ne bwe kiba mu kibiina kye ekye-NRM. Omuwaatwa w'ayagala okuyingirira abantu abalimu bateekwa okuba nga abamanyi n'okubategeera. Oli atuwadde essaala agambye tukole ebyo ebinaza Buganda ku ntikko. Okwolesebwa kwe tulina kwesigamye ku nsonga ssemasonga 5. Twagala okuzza Buganda ku ntikko nga twesigamye ku nsonga ssemasonga 5. Ssemasonga esooka kwe kukuuma, okunyweza n'okutaasa Namulondo. Eyo munnabyabufuzi ali mu Buganda ate kugimanya. Ebikwata Kabaka bw'onooba tobimanyi, bwe munaagenda mu kibiina, bwe munaagenda mu paalamenti onoobyogera otya? Gwe kirowoozeeko. Onoobyogera otya? Akugambye yeddira Nnyonyi Nyange, nnyina wa Nkima ne kojjaawe ali wano, ne Mamerita oli wa Nkima. N'olwekyo ndi musanyufu olw'omuntu gwe mmanyi bwe tuba maffe ebyebuddu. Onalebo Kasolo tubeera naye bwe kiri. Era balole batuyita nga bannabuddu oba bya mipiira oba bya tubeera naye ne kubutikkirawo yaliwo luli nga tukulisa abaana okuwangula ekikopo. Najja. So si ye munnabyabufuzi yekka aliyo. Naye yazze kuba nva buddu. Bwe bibeera bya Buganda tubeera naye. Nejjo ekibuli twabadde naye. Era ye yayanjudde ba minisita aba central government. Era bwe ziba nsonga nga muzoogerako za Bwakabaka talema kuwa kirowoozo kye. Kale obanga weegwanyiza kirungi weegwanyiza ate bani abanaakulembera. Ono naye yabadde muganda wange muto wange mutabani wa Haji Nadduli mwami Musuubuga muzira. Naye yabadde mu lwokaano eyo mu bino eby'oku mugongo nga mwabiwulidde. Ne muganda wange okuva e Kawempe, kuva e Nakawa. Mukama wange ensonga etuleese wano okuloopa ffe nga ab'NRM, mukama wange gwe tukimanyi bulungi nti tolina kibiina kya byabufuzi, naye nga mukulu waffe ensonga zonna tuba tulina oziroopa.
ffe ng'abeNRM tulina enteekateeka yaffe mu nnyumba yaffe nti tulina obukulembeze okuviira ddala ku byalo mpaka waggulu ku ntikko. Kaakati tulina olwokaano lwe tulimu. Waliwo akakiiko kata Central Executive Committee SEC. Kati bakadde baffe mu NRM bano bali Haji Nadduli bateekateeka bulungi ensonga eno. Baga nti Uganda yonna ebe ng'ekiikiriddwa bulungi mu SEC, kubanga SEC ebirowoozo byonna ebikulu gye biteesebwa ne bijja ne bisaasaanira eggwanga. Kaakati nga abakalamojja nabo balondayo mukalamojja n'agenda abakiikirira mu SEC, n'abanodhana nabo balonda omunodhana n'abakiikirira, ne bannaffe abeeno Eastern nabo balondayo abakiikirira, ne mu Western eno Mwankole ne Bunyoro yonna. Kakati wano mu Buganda Kampala ne bajawula terimu abantu bangi ab'ebika ebyenjawulo, baga nti Kampala nayo ebe ng'ekiikirirwa mu SEC, ne batulekerawo wano kye tuyita Central oba Buganda nayo ng'ekiikirirwa mu SEC. Kakati mukama wange tuli mu lwokaano, siina nsonga yonna gye nsobola kukola ng'ekwatagana na Buganda ne sisooka kujja kugiroopa ewaffe. Y'ensonga eno etuleese wano, kubanga yonna gye tulaga mu lukiiko olwo ensonga tuba tugenda kukiikirira abantu ba Ssaabasajja Kabaka abaawano mu Buganda. So n'olwekyo saayagadde kweyitiriza n'obiwulire buwulizi ngamba nti kanzije mukama wange ensonga eyo ngiroope, ate nfune n'emikisa okuva ewaffe mpewo bwe zinfuuwako, oba oliawo mba ngenza okuwangulira ddala mukama wange. So y'ensonga eyo etuleese n'okufuna obuwabuzi bwo, tulabe nga ensonga tuzitambuza bulungi mukama wange. Y'ensonga etuleetedde ddala eyo, naye nga tulondebwa bannaffe buli district wavaayo abantu 8 ku 100 be bayita ba delegates, naye ssemateeka waffe ow'NRM yayagala okuggyayo omuzungu kyayita national character. Wonna kati batulonda, weewaawo nga yenda kuba nkiikirira abantu ba Ssaabasajja Kabaka aba Buganda, kyokka n'abakalamojja balina okumpa akalulu, n'abateso n'abanankole n'abalala bonna. So y'ensonga eyo mukama wange, naye ng'amaanyi nina kugajja waffe kubanga ngenda kukiikirira bantu baffe. Mukama wange y'ensonga eyo etuleese okugiroopa, owulire nti tutalaaga, omanye nti abano bali ku nsonga bweti ne bweti ne bweti. Mukama wange neyanziza nnyo neyanzeege awangaale Ssaabasajja. Kale bwe baseka bonna nga mukuba bonna museke. Handshake.
Chochote wanawajua.